Trofama chenda katonyeze mnane sanyulio. Bwentio ndise mwanga chivumbi Bantubalamu ndiana basi. Akubuza ako. Mwebali kubera yo. Mwebali kutuuliriza. Mwebali gondela mateka gachi sawo. Kubaja njaba. Atene tugini tusoboro kubera abaramu. Ebiri munsi mubiraba. Buli omwa biraba bubwe. Tumbiyo nabi mutunuza masanka lirenga nyama ya kawundo. Enakuzo mweza abiri mutano. Ogwo mukaga. Omwezi guno ogwo tugenda kugumalako. Kama mulungi kiseera kyonna bananga bali ewala mwe bali kutuwuliriza. Waliwo mukwano gwange Nalubowa ali Netherlands. Munange bali kubanga ku mukutu obeerako n'owuliriza. Mukyalo bamuzaala Kitagobwa. Bwe yangamba abeera Kitagobwa. Aba mpuliriza nnyo programu eno ey'Ekinonoggo ekwatagana ku buwangwa bwaffe. Era n'asiima. Programu eno gikola buli lwakuna saawa nnyo tuka saawa ttaano eza buli kiro. Era nina ebibuuzo bingi, ebizze bimbuuzibwa, ebirangezezzaako, weewaawo, ebimu sibiddangamu, abala bagamba nti ndwawo, bananga akadde kantwalaganya, ate nga mubaamu okusomesa. Abala ebintu bino bayinza okubitwala nti tebiriiyo, naye ate oluvannyuma ne babiraba bimala kubatuukako. Nga bwe nabagambanga, nti abaana be nzize nsomesa, oli awo nga bagamba nti baliiyo, abaana abo ne mbawandiikamu ebitabo. Abaana abo abebikulejje n'ebiwandiika ate n'ebisomesa kati mubizadde. N'olwekyo ekintu ekyo oyinza okukiraba ng'ekyolubalaato naye nga guka tebinkwatako naye munnange tebinkwatako ate n'afuuka tebinkwatako. Olwaleero nkyeyongera n'ebibuuzo bye mwambuuza kumaze Sande eri nasomesa obukulu bw'emiti lwaddako ne njogera ku bukulu bw'ebinyonyi mu mbuyaga wiiki ewedde. Nensomesa Mama Steven n'ambuuza obubonero kwenina okutegeerera nti obubonero kino gundi kitegeeza bwe kiti ne bwe kiti. Kati olwaleero mwannyinaze yambuuzizza emmandwa zikola ddi? Kibuuzo kye yambuuzizza era zikola ddi? Kibuuzo kinene. Nihe nja kumuda muke bitono tono kusinziranga bwendi olw'obudde manye nti dala nti mandwa zikola okusinzira nga jajjaawo bwaba akugambye. Ampuliriza ali ku Metro Fama kyenda katonyeze ebintu bino ngenda kugenda mpola biyinza okubuzaabuza naye ate ojja kuyigamu nja kusooka mutunuulize mwannyinaze. Mandwa ye muntu ayogererako Lubaale. Ayogererako emmandwa. Bwoba tumuyise mukongozzi tumuyita kabona w'emmandwa. Senkulu mandwa y'oyo muntu eyatereeza Lubaale we. Owono kati katugambe nti nze Kivumbi niŋŋende wa Siriri. Netugenda nga ab'engonge okuva ew'Bantubalamu mu lugye lw'Bantubalamu bwe twagenda okwaza Lubaale. Lubaale n'akwata munze ne mwannyinaze. Nga bwe tuba tugenze fennange abe mu nnyumba essaawa oyo mugenda okwaza tuyitibwa batende. Fenna tuyitibwa batende. Naye Lubaale bw'avaayo olw'engoma nti Lubaale ngoma ayagala nnyo omuyimbi n'akyakala n'azannya. Gwayogereddeko yayitibwa kabona. Bwe bamala omulayiza n'okumusalira n'okumusiba amaliba omuntu oyo n'ayitibwa mandwa oba omukongozzi w'emmandwa. Kati oyo akoze emikolo egyo egy'okusiba amaliba egy'okusamiza Lubaale n'amubuulirira yayitibwa senkulu mmandwa. Era ekintu ekyo nakyogera wiiki ewedde nti wano mu buwangwa taata tayagala mwana gwasamizza mu Lubaale kive era kibi nnyo omusajja okugenda mu ssabo lya taatawo n'okwanirayo. Nganze bwe nnaava wano ne ŋŋenda kangeze wakato sekandi okundagula. Kato sekandi ninsanga yedduuda nendikwana kive mba nsobye eddiiro lye
ne sekato sekandi nga yabadde aliko empewo ne takwana bazzukulu. Era kive mu Lubaale waliwo mukyala yankubidde we matugga mbu nga waliwo mbu omusawo atendeka mbu nga yagala mbawe ku buyambi ne magamu lunye mama fina yatwala eyo mbu buli baana abagendayo okutendekebwa agamba abaana bannyina abwe ne beeganza katugayinga nze Bantubalamu n'empita baganda bannyina ze bannakiwala bagwokyalya banajemba balunkuse ne tugenda mu ssabolye tukole Lubaale ate nga ngamba Bantubalamu njagale lunkuse era abaana beezaddemu mbu waali mbu simanyi bye byama bya Lubaale bannange ffe ewaffe mu buwangwa omuntu gwolinako akakwate mu lubuwangwa tomweganzikako gw'oyita kizibwe gw'oyita mwannyoko gw'oyita maama wo gw'oyita omwana wo gw'oyita taata wo kive era ekyo kikola Lubaale muba muleesemu ekizina bo ekintu ekyo kibi kibi ddala tekikolebwa era bwe kiri nita omuntu akusamizza tayagala mu kika kyammwe kati nga Siriri bwe yatusamiza omugenzi Siriri tayinza ate kujja waffe mu ŋŋonge mu lujja lw'Bantubalamu n'awasaamu era bw'abibakola agamaliba gonna g'abasimye le Lubaale gasalibwamu era ne Lubaale oyo n'ayokebwa ebyoyo byabawadde era mukolo waako emikolo ku nnyanja kubanga yabatereza Lubaale ate amweyambulidde ayagadde mwannyinammwe oba ayagadde omukongozzi naawe omukyala togenda mu ssabo lya musajja era nakyogerako wiiki ewedde nti olw'okuba muli kiipu mwejjayo olubwama obuziina bwammwe ogenze kukuyamba kukolera ku Lubaale wo ate senkulu n'akusaba ebisoobooza bannange temubeera kiipu ogenda kuleetera abaana bo n'ekika kyo obuzibu tolina kukweba kakku kive omuntu ayitibwa taata mu Lubaale abeera mukulu nnyo kiringa bwe tugenda mu kyaki nze ni musajja mu Kristaayo bwe nabanga neeyimirira abaana ab'okubatizibwa bampita muyima mu luzungu bayita Godfather omwana oyo nze muzadde mu bukristaayo mu bakatuliki gwayita amuzadde mu batiisimu ate omusajja oyo tayinza kwebaka ku mwana oyo oba kumuganza gwazadde mu batiisimu naye waffe we kiri omuntu akutte ku Lubaale wo n'akwambaza n'asalira Lubaale tozannya naye dayisi tekikkirizibwa n'oyo akikoze mu mbuga ye aba akomeredde abaana n'abazzukulu era eyo embuga taliddayo kusamiza bantu ne batereera mu Lubaale eyo eba ekomereddwa era embuga eyo eyokebwa bwokebwa wabaawo emikolo egikolebwa n'eyokebwa n'evaawo ne bateeka endala kale okwewala ebintu ebyo ky'ovulabanga tulina ssemateeka ebirebire abalina akatabo kange ssemateeka w'abasamize weebiri weekali newakuba nze kanzigwako mu Uganda Bookshop kabaddemu mu Mukono Bookshop kabaddemu ne mukibiina ky'olulimi Oluganda Mmengo bubaddeyo nze bwanzigwako oyingira ebintu bino ng'otegeera oleme okuwubisibwa kive nnyo okubeera awo omusajja obutasiba zipu n'oyoleka obwereere bwo bwaddakiika kkumi oba abiri n'okola ekintu ekyo naye oluvannyuma lw'eddakiika ezo abiri n'osibwa oba n'oyonoona byonna ebyokoze banno bye baakuteekamu ssente okutereeza Lubaale era bwe kiri n'omukyala katugambe nti mwannyinaze nakandi yaliko Lubaale olw'okuba akyayagala okumeggana n'abasajja abazzukulu ne bajja mu ssabo ate n'alondamu omulenzi n'afuuka bba nakyo kive kikola enjuuyi zombi gy'ogenze mu ssabo tebakukwana era tebakuwagalirayo era gy'ogenze mu ssabo tokuwaanirayo
olabera nabagamba ekijovula mnunye Lubaale na abaluma era kye kisanyiza obuganda kati namasuni gatuko okujja abantu okunyumira okulambula lambula nnyo ne bagenda mu nsozi mbo bakume ebyoto bagende eyo simanyi bakume babika bagenda mu masabu g'abantu ne banywera ye mmindi ne bagatta amalusu ogasa amalusu aga kivumbi n'ogagatta naga nakandi n'abagundi muwanda muwanda bi ebizibu ebitukuba mu Buganda emisambwa ne gitutabuka ne gitukuba ne tufuuka ekisenyekererwa abasajja betwali misanga kati beba boss beba landlord mu mirembe gy'abajajjaffe tekyali wonu Muganda alina wadde eka ya ttaka tekyali teri alina kalimu kalyawo kalyawo kategeera ng'embuyaga ze zitukuba era olaba n'omusambwa gwa Nalubaale gutabuse ennyanja esiikuuse ekuba buli kintu kyonna emyalo egikubye buwangwa ebiteekeddwa okukola tuleka egwanidde ekkola ne tukola ebitatugwanidde ekkola so emmandwa zikola ddi anti mmala kuwabula nange luli babwe luti nga lummaze emuganda omusajja yayogeranga ebigambo ebyo nga kasiri eggwanga bw'abadde ayogera meeja meeja jeno atugamba okulima banaye mulime emmere mulye bulungi abaana balye bakkute kale tukyaddayo katujjukira bujjukizi byadde ayogera Dr. Kiseka yayogeranga ngaatukubiriza tetuva mu byalo tetulundayo bannange waliwo abagenda okubatwalako kutwala yumuddeeyo mulime mukuume ebyalo nga tulowooza nti mujega kati ndowooza tubiraba amazima gassa Beni enjogera twagituyina weebaddewo emyaka n'emyaka Beni kino kiwanuka nange nduliba oluwo nange ne banjogerako nti omusajja yatugamba ebintu bino tetuzanyiramu mwannyinaze tugenda kutunuulira abasinga obungi balaba embuyaga naye tebamanyi makulu gaazo oba omulimu gwazo kaatutunusooke ku balongo abalongo nzize tuboogera tulina abalongo abazaale abazaaliddwa omukazi n'afuna olubuto n'azaala era kibe nawandiika abalongo b'abazaala ab'emisambwa nzadde omwana nnakimu nzadde omwana n'omukono gumu nzadde omwana olukuubo nzadde omwana talina nsigo za busajja talina nsigo ssatu alina amabeere mukaaga nzadde omwana n'olukuubo oluddugavu nzadde omwana n'olubugo n'olukuubo olweru nzadde omwana n'amabala nzadde omwana emunye enjuba njeru si nzirugavu myufu oba enjuba yetolodde ekimyufu kyanda nzadde omwana alina amannyo nzadde omwana wa kyenvu nzadde omwana mweru nzadde omwana wa kiragala nzadde omwana asosezza kabina asosezza lukokola asosezza kundi asosezza kasoro eyo bonna abaana bazaala ajja tunudde munda ya nnyina abo bonna nabawandiika binayita abalongo b'emisambwa abazaale n'emikolo gyabwe nebere abalongo katone waswa bozala abaana abo bakuumibwa kiwanuka abalongo bonna abazaale nga bazaaliddwa nga tebaliimu bwa misambwa bonna bakuumibwa kiwanuka era kyovola abantu kiwanuka bwanyiiga tugamba nti abalongo bamwokezza kiwanuka yayokezza ennyumba y'abalongo olw'okunyiiza abalongo kiwanuka yakuuma abalongo bonna era kyova mulala mu nteeko zaabwe nga bamaze okusibwa temubula nnyondo ya kiwanuka oba kikomo era ye nannyini mukookoowe oba omuvule abalongo bonna bakiwanuka yabakuuma abalongo nzadde omwana n'enfudu nzadde omwana n'amazzi nzadde omwana n'engo abo balongo bakuumibwa Lubanga kubanga era emikolo gyabwe gibeera embuga ya Lubanga enkulu gube kibeera kitoogo ekiri mu mugga era ye embuga ya Lubanga era Lubanga yaba kuvunaanyizibwa okukuuma abalongo abo era teri azaala mwana wa ttimba obango n'atasimba kiyulu oba kitoogo waka ku lwa Lubanga
betuita abalongo banandekererwa abettale bakuumibwa lubango bo bali tukimanyi oyambuuzizza ti emmandwa zikola ddi lubanga yakuuma abalungu abo nzadde omwana n'engo nzadde omwana n'ettimba nzadde omwana n'enfudu nzadde omwana n'omugga namaine kutuyita namazzi oba mazzi abaana abo lubanga yabakuuma bano bonna munzadde omwana mwana namagoyi alubino abo bonna balongo bakiwanuka kubanga ne namagoyi era asibwa nga muto naddugala n'asigaza maaso okubanga olonga mwana tubaddugaza ogwo mukolo mwangu kasa naalonga asibwa omwana oyo n'ebintu byakiwanuka ne bafuna muzuukizi ne bafunayo omwana naddugala naafuka muddugavu era olaba nti mukasa ate musoke emmandwa ya musoke kiwanuka nabagamba yaloosa nnyonyi masannyalaze lutalo yayokya musoke alumya abakyala kamunguluze oba atulumya kasikonda n'alemeza abakyala mu bibada n'alwaza kamunguluze mbuto okuvaamu bw'aba yeegasse n'omwami wo bibalidde enkya n'akunkumuka byona ne bimugwamu luto ne lugaana n'olaba kamunguluze n'olaba musoke oyo musoke yagaba enzaalo mu buwangwa bwaffe musoke yagaba enzaalo lwakuba nti taata tumwagala nnyo ne tugamba nti bweza bwa mukasa naye obweza buba bwa musoke teri mukyala afuna lubuto nga tasose genda wa musoke era tugamba nti gundi yawasiddwa musoke era musoke muzingoonya asimba waggulu simba yalina mazzi singa anywako musoke yakulira enzaalo era kyovulaba nti yemmandwa yokka oba omusambwa ogusalirwa embuzi enkazi ey'oluyina n'akyusa ebibadde ebibi ne bifuuka ebirungi kyekimuyisa mukyusa nkanamu era ye tasalirwa nkoko kyekimuba kimuyisa wabula enkoko emmandwa ya musoke yeekola ku byenzaalo byonna era neekola ne byenfuna kyekimuyisa mukyusa nkanamu zikola ddi akantu ako mukatunuulire ako kakulu nnyo omuzimu ye muntu nga mulamu nga nze bwe njogera mugamba omusajja oyo alina omutima omubi omusajja alina omwoyo omubi era bwe nfa omutima gwange oba omwoyo gwange gunvaamu bwe mba nga ndiko embuyaga gudda gwe tuyita omuzimu omuzzi mu muntu gwajja kati gunvaamu era ne gujja ne gwogerera ku mulamu ti nze Bantubalamu nayina ebyange bwebiti era nga bwe nabiwandika mu katabo kange ensali n'ennyingiza ya Lubaale bwe babuuza omuzimu ebibuuzo okakasa ddadandi gwe gwogera gulina kakwate ku ggwe era gwaziikibwawa gwafa lumbe eki biki ebyamulemerera biki byeyakola biki ebimunyiga kati era ayagala tukole tutya ebibuuzo ebyo ebiruŋŋamyo omuzimu gwe guba gunannyini Lubaale yenna na byonna oyinza okumbuuza nti omuzimu guyinza okubeera nagwo waliwo emizimu egyakuuma obukuumi katugambe nti jjajjange Bantubalamu lutaaya teyasamira naye ate ebintu bya kitaawe kyebuuzibwa yabirina yabikuuma kati omuzimu gw'Abantubalamu gusobola okujja naganze saasamira naye nze taata wange emigugu gye nalina mu nnyumba gyali gya taata wange nagikuuma era nga bulijjo bulaba abasajja abakulu bwe batereka nti omukongozzi abadde afudde emigugu ne giterekebwa mu nnyumba mu nnyumba okutuusa Lubaale lwalikola ki lwalikwata omuntu era awo nabagamba abamu batya tigundi abadde n'empewo sijja kumusikira kusikira sikitegeeza nti empewo zigenda kukukwata osikira omuntu Lubaale wo n'atakukwata so emizimu egimu gitereka Lubaale naye nga si waajo naye tugamba egyo egyasamirako yakola ebitambo byaffe yasiba abalongo be yawanga amayembe ge yakola Lubaale we abasajja abo oba omukazi oyo ajja n'abyogerera
Beriba jembe ni tumugamba jaje jembe lino lya wangi buwanga munsoro chi. Tio batugambe ni mujembe liye mbogo. Tiliya wangi buwa mutichi na ajogera. Kubanga yaba ajimanyi. Emiddo. Olusozi olwagenda mujembe lino lwavaawo chi. Wa. Na ababulira. Jaja. Etake ligenda mujembe lino. Lijibuwa wa. Walijawa. Timuligende jini mulitekemu. Tijajja ngomuzimu gwe kubuzibwa tijajja tyotyo lyawo tansoro chi tinsoro gundi tyotyo ate enkoko ti enkoko bweti bweti timwagendanga munyota chi tya mwange mwagendanga mukalala nkoma ne mukole ekintu ngomuzimu gukubulide ne si kyangu gutukako nenga guzze kati ogubuzibwe bibuze gwe gubira gunnanyini nga gwalaba ku bintu ebyo oba nga gwakola ku bintu ebyo. Era muzimu ogwo gwe gukolebwako n'essabo ennyumba gye muyita shrine gy'olootanga jjajjawo akulaga ng'oli mu church oli ofuuse ne pasta obuulira olinnya kalina entindi ya muwanga oloota ennyumba enkadde ye jjajja ekkanisa gy'akulaga ly'essabo eryaffe. Gwe gulina okutubuulira. Era omuzimu ogwo. Ekibuzo kyali kigamba gukola ddi. Emmandwa zikola ddi. Omuzimu guno nga Lubaale kaabe ng'ayogedde. Si kumala gazimba ssabo. Bwe gumala okujja. Tugubuuza nti jjajja. Essabo lyafaanana nga litya. Ti essabo lyange liwa bwe luti. Lyazimbibwanga ennaku bwe ziti. Ku lunaku bwe luti. Ku ssaawa bwe luti. Lyambagirawo lyaki kubeera kuki lyasalirwanga nsolo ki omuzimu gwe gubyogera empaji eneezimbibwa eneesimbibwa Saalongo yasalirwanga nsolo ki tyasalirwa ki nsolo gundi ne gundi ne gundi ettaka ti erisookerwako eriyebusoga lyeryasookangayo wansi nalijjanga mu kitundu bwe kiti tyotyo ate ettaka eryokubiri nalijja bunyoro mchukucharo buwe chiti, nilichitua mpaji. Eje chiolabe mpaji, jiolabe yeyo musabu. Mkuru nyo ya imiliza Lubaale. Tiateri ye Buganda, antikatuga niti nalijia baka. Ntiridako, nimushisako mubisi, nimushisaka amata, nimushoka muzika, mpaji yeyo. Omuzimu gwe gunino kulaga. Gwe gubagu nanyi ni sabu. Era gwe gupima, obugazi bwe pigunguli kumutue, sabu wea ya gala zimbibwe. Era, obugazi bwalyo n'empagi weneebeera gwe gulaga muwanga oba kawumpuli agenda okukulira okulizimba kati essabo eri bwe liba lyambagirawo eri emmuli n'emizimbo olunaku lumu bwe liba lya bbulooka zibeera ennaku mwenda olw'omwenda kwe kulikomerera era empagi eyo omuzimu guno gwe gubuulira muwanga ono wa senkuru wa mwesenkuru mandwa byateekeddwa okukola. Era bwe gumala okujja okutuuka okukomerera nga kutuusa okusereka. Era omuzimu gwe tusukuluma gwe gutumwa tijajja bantu bala muntu wangi kyennyumba erabika egenda kugwa embuga yaffe nti otyo kye twagala otuweereze Mukasa. Mukasa najja ku mutwe ne bamwanjulira ennyumba ne bagimulaga era Mukasa yasooka okulasa empagi esooka waggulu n'enjola esooka waggulu yagikola. Oyo gwe mugamba nti bweza ti bwa Mukasa. Mukyogera bagamba Baganda bagamba nti omuvubuka ow'ekinyumu ye nannyini ki mu luggya naye nga siini obweza tebuba bwa Mukasa buba bwa Musoke. Era nga bwe njijamba gamba nti fe obusatu Trinity tulina Katonda Kitaffe ye Mukasa yazaala Kiwanuka ne Musoke. Katonda Kitaffe Taata ye Mukasa, Omwana ye Kiwanuka, Musoke ye Holy Spirit ye yasimba ku nyanja ne waggulu ye Musoke. Bwe waffe obusikyovulanga akakoma akabasatu weekali akabasatu Trinity akobusatu tebwatanikira ku bazungu naffe baatusangawo. Era kyovulanga emmandwa ezessatu zikolebwa olunaku bbiri. Bw'okola keemu endala n'esigala ebweru oba okoze bibyo.
keka koma akawasa tukabera wamu. So omuzimu guno gwe mukasa ngamaze okulasa bamusiibula. Essaawa nga etuuse okuyingira embuga, Mwanga amaze okukola byonna bye baamulagidde. Mukasa era bamuyita. Essabo eryo livudde ku bwannannyini muzimu lifuuse essabo lya Mukasa. Essabo eryo erya Mukasa ky'ova olaba nti tuteekako omulyango ogw'emiryango gwe bayita ogwa Mukasa Obukasa. Emmanju ogwa Musoko ogw'ebusoke. Kati ono omusamize omukongozi w'atuula ye ntindi ya Muwanga oba ya Serukeera. Gwe gy'oloota ng'oli walampa kalina, Muwanga aba abanja ntindi w'atuula wajja okukkalizibwa akole ekikye. So Mukasa bw'amala okulaga byonna byonna bw'amala okuyitibwa, tulimulaga ne tumugamba titubuulire Mukasa wakolanga n'ani. Mukasa n'alyoka agamba nti essabo anti Mukasa talagula, Mukasa takola, ye taata ye wekitiibwa. Ayinza okujja ku mutwe n'ayogera n'ababuulira ye tajja kubeeranga mu mweso buli ddakiika. Ti essabo lino nti bwe guba muzimu gwalekawo nga gunnannyini gwe gugenda okulagulanga ku lwa Mukasa. Essabo liba lya Mukasa. Omuzimu bwe guba nga teyakolanga na mugundi na muzimu, aguyinza okubaga omuzimu ne gujja negamba nti nange nja kukolanga nkerengako okuva ku ssaawa emu okutuuka ssaawa ttaano ndagule. Awo kamuwanga ayingirewo oba kawumpuli. Era olumala weewudi Mukasa okuva ku mutwe omuzimu ne gujja, oluvaako nga Muwanga ayingirawo oba kawumpuli nga naye akwasibwa ebibye. Era bw'aba Muwanga ng'akwasibwa omweso gwe. Bwe liba jjembe n'amayembe ag'oku mutwe galagula, ayinza okuyinza okugamba nti essabo lya Muwanga lya Mukasa, naye ate omuzimu gwalaguzanga amayembe. Era tujja kukiraba nti amayembe gano nago galagula. Toyinza keera wa musawo ssaawa 11 n'akwata mu mweso. Era bw'abanga yagukeddemu muguke kukebera, oyo manya bumanya nti jjembe lye likulagudde. Gaba mayembe. Muwanga atandika essaawa, Muwanga tamala gavaayo. Muwanga atandika akola okuva ku ssaawa 3 okutuuka essaawa 6 w'alagulira awo jjajja w'abaana. Era kw'omutegeera kubuuza nti Kalembe, Kalembe, Kalembe bazzukulu awo, era n'ekkanzu ye ng'agyambadde. Naye wano ku makya ebiseera ebisinga obungi gaba mayembe. Kawumpuli Muwanga bw'amala okukolako ekitundu n'atuuka ku ssaawa nga 6 oba 7 n'alekera Katikkiro we. Tugambye nti mmandwa zikola ddi? Kye kyabadde ekibuuzo Beti kye yambuuza. Kawumpuli n'atandika okuva ku 6 oba okutuuka ku ssaawa nga 12 eza kawungeezi. Kawumpuli nga yaliwo ebyo nga byanywa nga bw'anywa. Ayinza okuba okukoma ku ssaawa nga 11 ate awo ejjembe ne liddamu ne lyekolera ne likola. Oba Nabuzaana bw'abeera mukyala, Nabuzaana n'alinnya ku mutwe, Nabuzaana ayagala nnyo akawungeezi n'alagula era n'okukola. Ate bw'abeera yo kawala Namirembe era omukyala muka Walumbe ayagala nnyo ku makya kubanga Walumbe tumusalira wakati w'essaawa obutasukka ssaawa 4 zennyini era nga bunaddamu olw'okuna oluwedde. Nti Walumbe bw'asalirwa asalirwa ssaawa 4 zennyini temugwa budikitiki. Embaga ye ebeerawo okuva ku ssaawa 4 paka 6 naye ng'asalirwa ssaawa 4 zennyini. Era ky'ova olaba nti ku makya abantu abasinga obungi abatanga Walumbe akubanja oba toyagala kuva mu buliri omusana gumala kuvaayo okutuukiriza essaawa ziri ennyo ezaakala oba mukalasa mayanzi nga omanya nga Walumbe ng'akola ki? Akuluma. Ky'ova olabanga nti emmandu eno n'alonka wala Namirembe ate tayambulula kiro, yaayagala nnyo mbiseera ebyokumakya. Abakyala bakongojja abambulula oba nga mugenda kwaza okubakuba ebyogo
abane kumachao kawala na mirembe yakolawo bekuba kuwagulwa gulu kaungezi nabuzana kiracho bulanga mbagenda okusamira ujajja mukyalo ono ono mukuru nnyo mu mbuga yabaita mujje tunabe yanuga ebyogu yabanaza yakola ki ngaliko nabuzana bwabanga kumacha ate ni omukyalo jajja mukyalo nalinyibwako nalonka wala na mirembe kawalumbi nabakuba ebyogu kale olaba empewo ezo zikola era zirina obudde bwazo. Ate ye ddungu akola okuva ku saawa mwe satu okutuuka saawa kumi na bbiri. Eri embuga eziraguza ddungu kuva ku saawa satu kutuuka mwenda. Era awo ddungu waayigira ayagala nnyo abayizi baziga ku makya kutuuka saawa kumi na bbiri ne bayigga. Oyo alusa enkwale ngo manya mpologoma olutu olima ddungu tale kibira oyo ddungu alumye omutwe mu kawompo oyo. Ye bw'abeera ku mutwe ng'alagula ayagala nnyo wakati w'essaawa esatu ez'okumakya okutuuka kkumi na bbiri ez'akawunge. Ate ye Lubanga kawungeezi ayagala kiro okuva ku saawa bbiri oba kawungeezi saawa emu okutuukira ddala ku makya era ebya Lubanga bya kiro era ky'obulaba ne mukusiba abalongo. Teri balongo batandika kubasiba ku makya, abalongo tubatandika okubasiba akawungeezi kuva ku saawa kkumi na bbiri paka enkeera. Awo Lubanga oba Nalongo awo ng'asiba abalongo. Kale olaba nti omuzimu guno Mukasa ye nannyini ssabo obuvunaanyizibwa abuwa omuzimu obuzimu ne guyita emmando ezigenda okukola naye nazo ziriko obudde bwe zaakolerwangako. Ampuliriza ali ku metrofama 9:8 essanyu lyo nkyalisemu nga Kivumbi Bantubalamu programu ebiro buli lwakuna kiro yaffe ya Metro FM ngikoze okuva mu 2008 okutuuka nakati. Bw'aba muwanga ekintu kino njagala mugenderere kye njogera muwanga bw'aba muwanga jajja muwanga era nga mu kitabu kyange ensali eninyingiza ya Lubaale nalaga bamuwanga ab'enjawulo. Mulimu muwanga ow'ekaligwa, ow'engatta essatu, ow'enseke ayagala ennyo omwenge nga mulimu enseke z'omwenge wane mawokota, oyo anywa omwenge nga mulimu enseke ze. Ne wabaawo muwanga Kaaso, Kaaso oyo nga bw'aba alagula omuntu eriiso erimu lizibira era abamu amanyi n'okubatta amaaso eriiso erimu. Ne muwanga owaffe owaab'eŋŋonge, muwanga oyo asinga kutambula na muzimu ku nannyini Lubaale. Era muwanga oyo atambula n'omuzimu ebiseera ebimu atambula bwa muwanga bw'aba avuddewo alekawo kawumpuli oba amayembe. Muwanga alagula eri abantu abasamira lu muwanga naye nga jajja si mulaguzi, nga mulina ekiggwa kya muwanga mukuŋŋaanamu mu mwaka mu kiggwa kya muwanga ne mufumba ne mulya ne muyimbamu awo nga si mulaguzi ate nga kawumpuli yalagula oba omuzimu gwennyini obijjembe ngesabu mayembe ke kakola. Ni muwanga alagula atambulire wamu n'omuzimu era ogwo muwanga oyo tatera kunywa mwenge nga naddala badde atendeka alina kubeera soba era abeera kumpi n'omuzimu nga babadde batendeka. Era bw'ogendanga ew'omusawo nga mutendeka lubatendeka Lubaale n'olaba jajja w'abaana ng'agamba nti aliko muwanga ng'eno anywa omwenge manya nti Lubaale aba atuuse okubalema. Olw'ensonga jajja alina okubeera mu ntindi ye wali ng'ali soba muwanga ekigenda maaso akyetegereze bwe kuba kukombako akombako katono ate ayagala nnyo ekikika naye okunywa ebita ku bita oyo taba muwanga kubanga omuzimu gubeno mujjukuza nti Lubaale oyo aganye okwogera nyenya bunyenya mukole omukolo bwe guti ne bwe guti bwe guti olina okubeera nga obwongo ng'oli soba muwanga era ky'ova olaba nti muwanga nga yakedde mu ddiiro
kizibu muwango musanganga anywa okuva wakati we sawe kuva kusawa wakati we sawe 3 okutuuke sawe 6 muwanga no musanganga anywa awo kujja kongo sanzeo kaumpoli yaberawo naye bolaba muwanga nga yakola anga ni kaumpuli nakwa ni nabuzana nama yembe no muzimu kizibu nnyo okusanga muwango oyo kujoba omukongo zainzo okubera nga iko muwanga nenga muwanga aiti bwalwa nsonga ngebisere ebisinga obungi kaumpuli yaberawo natakule deba oyo manya nti muwanga woyo kaumpuli ya rugorura erye diru limanyi edogo okuvumule edogo eyali bali nozili adagala amanyi batega barugora kubaba bela no muzimu ngo manya nti oh no no eyo no bamuloze bati ovumula buti obumula buti kaumpuli wabera nabifulula biswa nga yaragula ebisere bisinga omunyigoma yati yomuvumuzi ebisere bisinga ebyo omuzimu guba ogweddira eyo tegwagala nnyo kwenyigira nnyo mukulagula manya mukutendeka Lubaale aa yenga mu mulimu gwe kwambulula kulogolola full stop by gendo osamire nga tayagala nnyo kwekubira nnyo omuganti mbutu aa kaumpuli ye wabera nga mulogolozi amanya ndi ya logolola asinga batambulira wamu n'omuzimu muzimu gumubulira eno bwanywa tie serukera tie no bamukoze bwati ne bwati kola bwati ne bwati ne bwati ne bwati kale njagadde okuleeta ebintu ebyo mwanyi na zengabo yambuuzizza omuzimu gwakolanga ne muwangwa gwe gusalira Lubaale ogwakolanga ne kawo gwa mkwa kaumpuli omanya nti ogugwo mugulogolozi gwamalogo mwamburuzi omuzimu teguba kumpi nnyo na kaumpuli okujja kaumpuli yaayisa omuzimu naye ate muwanga ng'omuzimu gwayitanga ne muwanga gubeera kumpi muwanga oluvaawo amangu ago nga omuzimu gujja naguwabula nti akino bwe kiti mukikole bwe kiti omuzimu ogutaakolanga na muwanga tegutera kwagala kuba mbuutu era tegusalira Lubaale wewaawo kino kikulu waliwo emizimu waliwo emizimu egimanya eddagala nga gutegeera eddagala balikola bweriti ddagala gundi ne gundi ne gundi ne gundi ne gundi ne gundi ogwo naye nga tegumanyi nkozesa yaalyo eyo gwo tekutera nnyo okubeera muvumuzi era mbadde nsaba oba mukamungi ali okumpi njagala okumpimpi oba abeera wano mukyaggweggwawo badde njagalayo omuntu amanyi omuddo gwe bayita kokogwanga oyabira ku kirevu akantu okaagala okufaana kadde ako kabeera nnyo mu bisaalu kaagala nnyo okufaana nga saaga waffe kakamuli ka kyenvu atali mukasa kokogwanga olabira ku luwonzi mbadde nkaagala munnoonyeze mundeetere nkuwa ekikuba nsiko mwagala nze kennyini Bantubalamu omuddo gwe bayita kokogwanga wennakoma nsigaze eddakiika nga 14 mmalirize puroguraamu eno ebyobuwangwa ekibuuzo ekyo ekyamwanyi na zendo za nkuzeemu n'abalala nakoma ku kakayire a Roma kyaloota mukyala we yanoba akomyewo n'okuloota bamuwa ssente mukyala we utagenda kudda olina omuzimu mukyala bw'otoowe muzimu mukyala gwagwo abasajja tusamira emizimu emikyala ekintu kino nkizze nkiddamu ti buli lw'oloota exiwo manya nti omuzimu gwe guli gwe gujjira mu kifaananyi kya exiwo bwaba mukazi manya nti olina muzimu mukazi bwaba musajja mukazi ng'oloota omusajjawo
manya nti omuzimu gw'olina musajja. Wukugamba wano kakayire muna tisamire omuzimu omukazi oguwe ebyagwo gwambaze omugayire era gweyogerera ebyagwo okola amayembe gaabyo ebitambo byagwo okole ziryamire n'empala n'abalongo n'emisambwa gye gw'omuzimu gulyoke gukuwa essente era ojja kuba musawo gye kukulaga. Si buli asamira nti yenna akola obusawo naye ate eriyo emizimu nga gwo gwakolanga era nga gukusaba gukuwa ssente ng'olina okukola ebintu byo mujja okufuna ssente. Twaha ekyengera ndootanza nnyo omupiira, twaha ekintu kye nakyogera dda era buli wakunanjize nkiddamu, buli bw'oloota ng'osamba omupiira gaba mayembe. Jjajjaawo ayagala ozimba osamira amayembe ge, osawo ozimba embuga ogenda kukozesa amayembe agaggalawo. Jjajja yagakozesanga kwe kusamba era ojja kuwulira emikolo nga gikuluma, amayembe nga gakuluma, ensingo zikwekuluma, ebisulo bikuba, ekibeere kiba kikuluma ekimu, mutwe gukuluma, ebisulo bikuba, ensanafu zijja awaka, enjuki zijja awaka, oloota emisota gikuluma. Munnanga amayembe n'amaanyi g'ekikazi nga togalina, olutuuka mu kisaawe ng'ogwa ng'omanya nti mayembe gabanja, olaba n'ebyaka tokyezaaka, owulira ebikuba ku nzigi amayembe, oyinza n'okulya akasuka amayinja gaba mayembe ng'omanya nti amayembe gano jjajja yagakozesanga mu ndege n'aggalawo, lutuyita empale oba olukaayi. Najjuuko Paulina e Kasenge, ndoota tuli mu kuziika omugenzi kitange, ndoota nkwata mubbi buli lunaku. Paulina mu luzungu bayita Paulina e Kasenge, mu luzungu mita Paulini. Najjuuko ekibuuzo kino nkizze nkijjamu, tibooloota abafu bonna, oziika bafu, onaaza bafu, osima binnya, ogwa mu ttooyi, oloota onaaza mirambo, oyo eba mmandwa ya walumba ettanda Kabaka Bulamu, n'okuloota ng'okwata Kabaka mu ngalo, tambula naye omusiimuula. Mpeewo ya Kabaka Bulamu yeekulaga tiyagala ogisamira eri ku ggwe, yejjidde mu kifaananyi kya taata we yafa. Emmandwa ya walumbe, tugamba nti olumbe lusse gundi, emmandwa ya walumbe yatta kitaawo. Emmandwa z'olina ye ya walumbe yenkulu, yejjidde mu kifaananyi kya taata w'omugenzi, ate nga yenkulu, ate era Lubaale gw'olina wa kikaakyo. Ekika kya taatawo, bw'oloota taatawo manya nti Lubaale gw'olina wa kikaakyo. Bw'oloota maama manya nti Lubaale gw'olina weebukojja. Bw'oloota jjajja mukyala azaala maama, ng'omanya nti olina Lubaale wa jjajja mukyala, obukojja bwa maama wo. Bw'oloota jjajja mukyala azaala kitaawo omukazi, ng'omanya nti olina Lubaale wa jjajja mukyala azaala taata omukyala. Saidi gy'osi gy'oloota, oloota nnyo ebukojjaabwo, n'oloota n'ekika, manya nti olina Lubaale wa mirundi ebiri. Olina omuzimu ogw'ekika kyo, olina n'omuzimu ogumu ku mizimu egy'ebukojjaabwo bw'ogiroota. Ekyo ekintu kiri self-explanatory, okubitegeera njijambi bagamba. Najjuuko ndooza ogisamira emmandwa ya walumbe era omutima gujja kwewuuba, pressure okulume, sukaali otambule ng'ogwa, weekoona koona, ogwe mu kinaabiro, ogenda okugemuka mu ttooyi nga bw'ogirinnya kuwulira agala kugigwamu, omusujja bigalanga ng'obiwulira, onyogoga owulira empewo, ng'omwami omukodo wali ateyagala kumuwa ku bisoobooza, weekyawa kyawa dda yinza okuddugaza ng'oli muddugavu n'okumezaako enti emmandwa ya walumbe. Owulira empewo buli ssaawa, owulira empewo mu mubiri, obeera mwennyamivu, obeera mizalebo, ne bw'olibeera mu kikagwe buli ssaawa obeera butintima, tolifuna ku ssanyu. Okuva obuto emmandwa ya walumbe bw'ekulembera, okuva mu buto obwo nga towuliranga ku ssanyu, toyendangako. Bw'aba akuyambye ennyo mu bugu by'obumi, n'ofunayo omusajja n'akulimbalimba n'omufunira olubuto n'akulekawo. Fe abasajja
munange oyinza n'okubeerawo nga tokyusangana ku bakazi. Nze mandu yo yannuma nga nkyali mu kisigimanyi kubanga weewuunye Lubaale yalaniko okunnuma mu 7-3 ndi wankaaga mu 9 okumuwe okuwongerera 8-3 okumusamira mu 12 ninga n'akakyagera sikamanyi kati awusinzi simanyi sikaati naawe Lubaale ng'akulumye akyasooka okukuggyako mwoyo gw'abakazi n'okubuninkini okubutta ate onootobaala atya nga endiga yakutomera naddala emmandwa yawalu yatoba togwamu musujja era naye atte akuleetakako endiga gw'omukyala ng'obwagazi tolina bwagala bintu ebyo ndoza Paulina nkujjeemu era ye B ekikwatagana ne ttooyi kuyoola B walumba ayagala nnyangaze enti bw'oloota entaana n'oloota ttooyi ennyanga ya walumbe awaka ye ttooyi enkulu ey'okubiri ze zisimibwa senkulu mandwa n'ajja n'azisima n'aziteeka mu nnyanga ne zizimbibwa ne zikubibwa obudongo kuliko etteete essanja kuliko emiramula nezimbibwa awaka kwobikka eyo kati jjajjaawo akulaga ye ntaana z'oloota si kugenda eri awaka wammwe ayagala muleete senkulu amanye emikolo egyo bwe gikolebwa musamise mandwe yeesalirwe muwanga amayenge mbege gaayo enkwolwo n'abalongo basibwe abaayo baayogedde ate enkeera kwe kusima ennyangaze musimbewo n'enkuukuulu n'olukoni n'ekyoto kye kibeerewo nti bw'onoomuwa ajja kuwa Maria empereerwe buli anjagalako lwaki tadda Lubaale yaakuluma oyinza n'okubeerako ebisuusi ng'oliko ekifiini ekikuliko ekikutawaanya waliwo muwanga ndoze maya oba namuddamu Richard anti bino yambuuza muwanga maya ndoota ndoota ne mwannyinaze tuli n'abalongo b'omusambwa ne tusanga abalongo abalenzi jjajjaawo akulaga nti oliko muzimu mukazi yejjira mu mwannyoko era ayagala musibe abalongo ab'emisambwa era musibe n'abalongo abazaale baali balenzi kibuuzo kyo kiri self-explanatory era weeyonga enoga nga tuli ku luzzi nga bwe tuli ebikajjo omusota nga bwe gunywa amazzi nga gulina amagulu 6 gukulaga omuzimu guno gwalina oluzzi lwagwo bwe wabanga ogenda ku luzzi baasimbawo ebikajjo by'omuzimu bye gwalyangako era kwalingako omusota naffe waffe embalwa twalina oluzzi lwa nnababirye kwabeerangako era omusota nga gulina obuwuwo bubiri nga kuliko n'ekitoogo ku mutwe era gwayitanga era nga bwe wagusanga nga ku luzzi ng'odduka buddusi era baatutangiranga ogenda baayitanga lwonna kisanze embalwa ennamu ng'ogenda wali eri ku NBS ng'ogende kakajjo kwe twakimanga amazzi eriyo kajjajjaawo akulaga nti oliko omusambwa gwalinanga oluzzi nga luliko omusota gwagwe mugulu 6 era gwayinanga n'ebikajjo ebyasimbwanga jjajja era akulaga Judith nenansa na ndoota nga wasizza Judith ndoota ndoondo za muganzi we ngaawasizza ne maama wange maama wa ex wange ampa amenvu n'amatooke oliko emizimu ebiri omusajja n'omukazi ekyo nkizzeemu bw'oloota eyali muganzi wo ekikula kye gwe muzimu gw'olina bw'aba musajja ng'oloota mukazi manya omuzimu mukazi gwe gujjira mu kifo kya kubanga jjajjaawo jjajja nganze bwe nalina nakiyini bw'oba bwe nina mboozi oba bwe nina jjajja nayiti wano mu owino oyo muyita mukyala n'ampita mwami kati empewo ze bwe zijja ze zikuloosa jjajja oyo ze zijjira mu x kubanga kati jjajja wange oyo nalowooza mboozi bw'ajja ewange w'abantu balamu mumbejja omulungi gwe mujja wange evaawo nze nnyinimu nnyingidde nze mukyala mukulu aba mujja we
Kati nawe kyekikuletera onolo taba exibo manya gwe muzimu ekintu kino bannange nkizeemu. Era yagaluga bule ku kundaula amenvu. Bernard Nsubuga ndaula okusinziira ku ogambye mu matooke ndaula owuwo alabika mutamivu. Ndaula omutamivu anywa omwenge omulangira alwaza measles alya nnyo bogoya. Ndaula Kabaka anywa omubisi ayagala nnyo sukaali ndiisi. Ekitooke kya Mukasa. Bernard Namasuba ndoota ntudde ku ntebe. Mwami nankwasa omuggo mumyufu nga bwaŋŋamba nkutikidde. Jjajja wa akulaga Bernard Namasuba tigenda ofune omuntu amanyi Lubaale ogule entebe eyo bakwambaze ebifundikwa by'omuzimu bakwase engabo bakwase ng'ombe bakwambaze emikalabanda era bakwase n'omuggo gw'omuzimu era omuzimu gwalina ddamula yaagwo ddamula eno nagyogerako gw'ogenda okusamira Lubaale weewammwe era Lubaale ali ku ggwe ow'omuzimu gwa jjajjaawo omukulu. Edison Wakiso ndootente nga ntandika obange ng'andika jjajjaawo ayinza okubanga okaliisa yafaanana atya nga yabanja oba muwanga era bakulaga nti ogenda kudda mu kyalo buli olwotanga ozize mu kyalo Lubaale aba akugobye mu kibuga kyakugamba kudda mu kyalo ozimba essabo ogenda kubeera musawo buli olwotanga ozize mu kyalo Lubaale aba akugamba kudda mu kyalo mutisamire Lubaale gwe ogenda okubeera omusawo era ojja kubeera ku kibuga bigaane nga buli kyokola kifa teryakusasula teryakuwa oba omwami takuwa obonaabona nga bakugamba kudda mu kyalo muzimbe essabo gy'ogenda okukolera ebintu byo bitereere. Ndoota era agamba ndoota ndi ku ssomero ekyo kitambo ky'ekika nti okyabonaabona nnyo ng'omwana w'essomero wagano kitereeza nkuba enduulu naye ng'omwagwesibye era kitambo kya kika kyekyagala kitambo kya kika kyekikyabanja. Eyo nakwati wateka ko linnya Dennis Banda Kabira kyotera bananga ab'e Masaka mwena mbagala nnyo nga ne Nabosa mukwano gwange Nalubowa eri e Netherlands webali kubeera ng'omuwuliriza b'e Netherlands banga ndi mubeerayo nga muwuliriza Dennis Banda Kabira kyotera ekigango mu Lubaale kyeki ekyo sikimanyi ekigango mu Lubaale sikimanyi naye nze mmanyi ku kyalo kwabeerangako ebigango abataka mwe batuula kyaba bazimba olusiisira nga wansi ettaka ne balikomya wakati ne bakibaga ne bakikuba k'ensiisira ettaka abataka nga mwe banywera amalwa ekyo ky'ekigango. Kati kiyinza okwokubeera nga jjajjaawo akugamba nti yalina essabo lye ng'ayinawo n'ekigango nga yazimba nga bw'olaba olusiisira kasiisira era nga sikaati emu haafu yaayo y'essabo eryo baagibaga ne bagikuba ettaka ng'abalwadde mwe batuula oba ab'ekika nga mwe basooka okutuula mu kigango emisambwa ne gyogera nga bwe nabagamba nti efe emisambwa gyaffe gy'e Buganda masengere ntugenda mu masengere emizimu awaka gituula emikadde ne ginyumya ne giwabula abazzukulu tugamba giri ku masengere ani wabeerawo magisengere ga nsaze ow'Obwakabaka buli kika kiweereza omuntu akongojja emisambwa oba omuzimu omukadde ne babeera ne Kabaka buli kika Kabaka n'abeera mu masengere ga nsaze awo emizimu egyo emisambwa n'egyo ne gimuwabula giba gyakaffekye era nga bw'olabye abataka ku Sande bawandiika mu bukedde nga bawa ensonga ze beemulugunyizaako Kabaka abagamba nti akulembeza nnyo bamwogera Luzungu n'abaami abaalonda tebamanyi nnono bo banoonya ssente obuwangwa ab'obuwangwa babasamba babakuba ebbali ate nga bukiri nga bwe nabagamba nti eyaga amasiro tegagenda kugwa kubanga abamanyi ensonga baavu banaku abaliko emisambwa abaliko emizimu bwe batalifuna kazinaazina ago nago gajja kukwata omuliro kazinaazina
wabi ngunge alikoka zinazina amaloku zinida zinida mazina masirago akole atekeye bizizi asatu mumu nana akole mikoro kazinazina kichukua saa masiru wa musigu nabagamba nisoka nabagamba ni mzimbe yi nyumba ya ndaura ngabitabuse na yoro okuba abakuru abatwara bamwogera luzungu Buganda baji agale gende kuntiko na inga oruzungu lwerukubye Buganda era ntero kugamba abantu ti mwami Museveni akyatufuga kubanga mwami Museveni musajja muyivu ate yasoka na studying obuwangwa yani bwaba ayogera kubya COVID ayogera olunyankole nabuza madamu Ochenge iwo mu mukiita mutya ayogera ayagala nnyo okumanya era akugujuliza nnyo bajjajjabwe nalibinga ne jjajja nategeranga kino na kino na kino na kino yayogeranga bwati naffe obuwangwa era kyovulanga mwami Museveni bwabanga agenda mututugenda mukabya campaign mwe munamulabanga atudde katebe akamaguru asatu aina kyabaza yobuwangwa butegeera anti mukiwezi nebigundi ajja kubyambala kati lyagenze ebirembo jjajjawo mutabazi yemugambye genda oyangegolulambuleko nakwata omuggo gwe ogw'amakabya abiri mwetwa president mulamba agenda ne Germany agenda wana abulu omuggo abazi obuwangwa jjajjawo mutabazi yamukulembedde n'agenda era mujja kukiraba ekiniiva mu kalulu oli omusajja amanyi obuwangwa kati gwe wafa baffe bwe tubagamba nti tukole ku byobuwangwa kati programu zino oziogereranga ku radio enda bishop boogera bakalina ali bawulira abasheke bawulira tetubyagala bituswaza naye nga gye basiiba abatunzi b'eddagala bonna bonna abasinga obungi basiraamu kyajjawo akola mwayitira abalumba dduwa bonna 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 abazisoma nze nadduwa dduwa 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 bonna basiraamu zimu gwa jjajjawe gwe gumubeerako lwaki abatunda eddagala bonna abasinga obungi basiraamu eno bwetubeera muzikiti tulaba twogera birala bwe tubeera mu kyaki twogera birala ne bwetubeera mu kereziya twogera birala tumanye obuwangwa bwe tubeera mu masiro gaffe tubeere era nasiimidde nnyo ekyabataka okuvaayo ayataasomye bukeddewo oku sande eno eweddeyokuwedde esande eyabadde 22 abataka ba 21 abataka bawandiise bulungi atiko nagisiimye nga bawandiikira Ssaabasajja asiime n'olwekyo ebitagenze bulungi mu nsonyiwe kansembyeyo kino kubanga Martin yali wanangoba ku konso ayagala kuyingizaawo birango Ssennabulya omukyondwa yaani omukyondwa ye muyunzi era kyovula abandi bayita bakyondwa nengabye ennyondwa oba enkyondwa omukyondwa ye muntu ayunga amagumba agamenyese era lwaki bwe bambikira sifuna kintu mandwa ya walumbe kubanja ndota ni mukyalo nsima amalaalo mandwa ya walumbe ere kubanja chairman atulambika era jjajjawo alina kyakugamba chairman kitambo kyewammwe ekitambo nakiwandiika mu kitabo kyange ensiba y'abalongo ab'emisambwa kitambo kirina amannya gonna kati waliwo omukwano gwange mwannyinaze nasuune kamuli nkutumidde nnyo jjajjawe yamugambye eki kitambo kyabwe baakiyitanga basajja ssubi ekitambo jjajja kyeyakituumanga kyoweyita ebitagenze bulungi mu nsaasire katusinkane nate ku lwokuna oluggya puroguraamu y'emu kuva ku saawa nnya okutuuka ku saawa 5 ez'ekiro ne kadongo kamu buli wa sande bannange mumuwulirizenga mukola kuva ku saawa 4 ez'okumajja okutuuka saawa 6 ogw'omutuntu era nze nzirira munnange Martin ng'ava mu kkanisa yo puroguraamu essimu oweereza ku 0775 2 5 6 3 4 oba walidi eyemu 5 6 3 4 0705 3 4 tonkubira kiro tonkubira ku makya ebiro tombiddemu okuva ku saa 8 nina byenkeera nyinza okubanga ndine mukazi wange onkubira mu matumbi budde nti ndoose nedda ebyo si byagala mubeere abagunjufu mumwanyinaze bwagikwata muguminkirize mubuuze wakirooto ajja kusobola obbikuddamu nze kyesisobodde ku nakayiza mbeerayo wali ku nakayiza akeedi mu kisenyi batikulira ebijanjaalo kambalekera akayimba kababese bese bannanga atabala nabo bayingirewo bye.